Kadama TV ebyokubeera nga gavumenti eteekawo ebiyumba okuyamba abaana abali mu buzibu okusingira ddala abaana abatoloka mu biyumba. Bakadaama babyogeddeko bwe bati. Bangi nnyo abakiwagidde, bangi nnyo abagambye nti ebyo tewaliwo ebigenda kukola. Embeeramu n'abagamba nti egyo mirimu gyabwe bateekawo buteesi mirimu, bajja kuteekayo n'abantu abatategeera kintu kino era tebajja kuyambibwa. Ensonga nnyingi nnyo, naye katusooke tuwulirize bakadaama abamu aboogedde ku nsonga eno ey'okubeera nga gavumenti yasazeewo okubeera nga ejja kuteekawo ekiyumba okubeera nga omuntu osobola okuddukirawo. Wabula kye twagala oba kye tutanabeera kumanya, simanyi kuba waliwo Kadaama yayogeddeko awo nti ebiyumba bino bagenda biteeka mu cities ennene, mu matawuni amanene, wa buli tawuni nga bateekayo, oba bagenda gamba nti mu capital city mwokka bwe bateeka. Naye complaint ye yabadde nti bateeka mu capital city era kijja kubeera almost nga kyekimu, nti omuntu bw'aviira eri mu kyalo okujja eno kibeera kizibu. So Kadaama ye yabadde asaba nti singa at least ebiyumba bino babiteeka nti buli city oba buli town bakiteekamu, oba ne bagamba nti ne bwetaba nnene nnyo nga waliwo head office nti ennene ennyo eri mu capital city, then bu branch bu office nga buli city buli town enneneko, kijja kubeera nga kibayamba okusinga nga office eri emu. Tetumanyi entegeka tenabeera nga eggwa bulungi bagenda kikola batya, naye nga mukimanyi nti mu January ebintu bino bigenda kubeera nga bitandika. Katusooke tuwulirize endowooza z'abakadaama bano, katutandike n'ono. Kyomanya ebiyumba ebyo tebaabitaddewo mbu batulumirirwa, nti batulumirirwa olw'embasi embeera gye tuyisaamu, kubeera still sinakindi abakozi abamu abakola ku embasi be bajja okuggibwayo baleetebwe mu biyumba muno, mubeere mu kiyumba ekyo mutuuke n'okulaajanira amazzi agakola mu toyi nga toyi zaazibadda. Lwansonga ate kati emimwa giba gigenda kusiba gisirisiddwa nnyo nga bw'owulira n'okusinga embasi, kuba kati wali kibadde kyonoona nnyo image yaabo abakulu abali e Uganda abakwasaganya ensonga z'abaana abatambula. Naye kati wano tewali yafaayo, nga bula bwe bazimba zigundi zi safe house ne bakutwala ne bakunyigira eri, the same applies, these things zigenda kuba safe house. Babatwale babanyigire eyo sirikire eyo malirize ng'ogambye either kanneetuge nfe oba nkwate ekkubo ntoloke nzireyo nkole. Oba okisegera kikyengezaako kugamba kwegamba mu kyo tebirina makulu, toyina mugaso. Lwaki oba ompa passport abajja e Saudi bazifuule nga za bwereere, ompe passport nga gyendaga omusaala toguwongezza, oba toyina byonnyambi kubaza emitwalo 5 gakwata nekozesa passport temuli buzibu, naye gyendaga ompadde emitwalo 9. Right now buli asendeka ssente mu December muno ava ku banka ng'ayagala kaaba era oluyingira mu kisenge kyo nga yeggalira ng'akaaba olwakyayi ezente kikubanye zibakoze eki zebamuggyeko. Nomaliza mu sente 9 kiriko VAT muyitirivu nnyo, exchange rate ekidde kuba kakyomanya ssente zakka tonyambye kunyongeza ssente. Twasamye omusaala kati balowooza omusaala n'otukolera ebiyumba mwe tugenda okuddukira nga tutolose ki ekirina amakulu. Bwonna ayongeza omusaala gwange nja guma ng'ambe nti yadde omukadde nafuukidde ekirala naye kasita akasaala kasava okitegeera sabadde awuze gwansiigodde kuba waliwo information emu nga eba ennumba naye nga zirina wagigamba nagamba yekikyo kasita mukama ampisizzaawo. Okiwulidde ekintu ekyo? Naye ngaebyo byonna bya kisiru kyenyinza okugamba tebirina makulu. Ekyamakulu ekisooka batereza omusaala. Munauganda yekasi yafuna obuzibu namanga amala gafuna obuzibu, naye sijja kugenda njogerera omunakenya nga nze ndi munauganda ngera ne wendi waliwo abannayuganda abanneetolodde benda babayita mu mbeera eyo gye bakola ki gye bayitamu. Twagala ssente ekituleetera okukola emyaka 2 lwakuba nti omusaala guba mutono, era ekituleetera omuntu okukola emyaka 3 ng'alaba tagette zikutte eyo. Naye omwana abakeera ku makya n'omugamba mujjanga afuna 200 abapya, omukadde afune 500. Nyakola omwaka gwange gumu nzire ewaka ndabe nzisizeewa ninye nkomewo sinakindi mu mwezi nga gumu nga njagala papa kudda. Naye oli akola emyaka 2 nga nebyo savinga tobiraba, ekyenda kikwise mu ngalo n'ogamba yekikyo nfaaki kaneddira ewaka ntobe nakasita naguze kapoloti. Kati ebyo bye batugamba temuli makulu, tebalina kye batugamba, tebalina. Omuwala bwe tajja kulongoosa mpisa
empisa zeffe abalina okweyambayamba naye tumuyambe alongooke tumuvuge supiidi naye adde mulanyi gyetukola gyetwagala naye bebatu byebajja nga babula ogambo simanyi batukolera ebiyumba tebalina ate ekyo bamanyi abaana tebagenda bigendamu zikyenyiza okugamba abanasookayo abanaabigendamu bebajja otambuza enjiri bagamba omwana omanyi tuula gy'oli obeereyo ate kyomanyi ebiyumba byebanabeera bafunye eno nabo byennyini balina obisasula renti ate renti oyo fe abasindika sente fe abagenda ozigwamu lwansonga tulina okabalinga renti w'ebiyumba ebyo bakoze eki bye bataddewo kyotaligenda namu bakole ki bakusale vat exchange rate ekwekyuka ebiki ngaera still fe abazigwamu fe abasasula renti wawe tusula kati okutwaliza nge balina kye batugamba obuzibu bwabuva omuntu yalemera mu ntebe y'omwana singa aba mu ntebe mutuufu oli mutuufu nyo the same applies nabano batraina be Uganda nze omwana gwe baleeta mu nnyumba eyo gye nvuddemu nga information gyakuwa kampuni gye yamuwa trainer gye yamuwa wallahi era namugamba mpe namba ya trainer wamwe njagala nzire Uganda ngende ku office eyo mbavume male nninye nkomewo nga n'abavumye tebamutegedde lwansonga nga bintu bya kisiro kakoti omwana okujja ku kyeyo ng'alina opisi y'olugoye lumu bwe ruti lumu mbu gy'olaga bajja kuwa eno gy'alazazza amaka ga nnyina na kitaawe ova nze nkoze mu nnyumba omwaka mulamba gwe takuwadde yadde olugoye kati singa nange nagirako eyo information mutwala olugoye lumbajja kugulira oli n'omugamba mbu twala kitabo ate twala peni kati peni ngenda giwandiisawo nga sirina kitabo kati bagenda kukola ebiyumba ebyo bateekemu obwo busireeya bunuuna n'ekirimi era nakyategeera information mu kiyumba omuntu ateekeddwa kubeera nti ovumirira otyo obuvumu bwa bukomawo era butandikirawa ate wekaye nga obwana abaana babuyisizaamu empi aye nekira nakyo kimusibye okitegeera the only thing they can do to help out obwana mukwate mumuzize wawe wabamazeko contract no matter ali tiimu mutolosi yatoloka alina bwe yatta information emukwatako alina bwe yatta omuntu amanyi Kadaama kyayitamu ye Kadaama omuntu amanyi Sekadaama kyayitamu ye Sekadaama yamanyi Sekadaama ennaku waba amubuulidde ennaku gyayitamu omuntu amanyi Kadaama kunyigirizibwa kwanyigirizibwa ye Kadaama Kadaama yategeera abantu bano betukolera yamanya emitima gyabwe bw'aba amugambe munnange babadde bagenda kunkola aba akitegeera okitegeera kyetusaba gavumenti yaffe eya Uganda eronde ku baana bano ababadde bakola eno bangi bakomawo Uganda bangi bali kuddamu contract olwabutaagaana ogamba nti twongereyo contract naye nga tebakazongeddeyo okitegeera babawe emirimu bakole mu bifo ebyo ate nze nsaba gavumenti si byakubeeraawo nti omuntu bamuwe ekifo myaka 2 aliwo ku myaka 6 ate nisi yakolemu omwaka gumu bakyuse baleetewo omulala bwabeera nga talikola bulungi complain ziweze bamukyuse naye nga Kadaama tuvi tuli basanyufu nnyo olw'empeerezaayo webale kutubeererawo webale kutatukooba webale kutambula naffe webale kutuwa amagezi webale kulambulula bizibu byaffe tukwagala nnyo naye nga Mukama gwe tukusinga okukwasa ayongere okubakuuma mwenna abakola mu Kadaama TV Mukama ayongere okubakuuma Kadaama TV gye bali kusebo ogamba otya Uganda egamba ki muli bulungi gye tulina tuli bulungi mukwano njagala kuteesaako ku nsonga waliwo pulogulaamu gye nalaba ey'okuteeka abaana Basakadaama ne Bakadaama we baddukira okugeza nga Kata Saudi nze ndi wano ekintu ekyo kirungi nnyo mu Kadaama TV kijja kutuyambako nga ffe Bakadaama oba n'abanaddawo abanatuddirira obutatulugunyizibwa nnyo abantu bano babadde batutulugunya naye nga bwe tuddukira tetulinaawo oluusi nga wandyetaaza ogenda ku embase naye nga embase gyeri wala nnyo tosobola kutuuka oluusi nga ojja kuvuga essaawa nga 3 oluusi essaawa 4 tolina ssente bano abantu bwe baba nga bakucunya ne bwoba bateekamu enkunizo bbiri olukumi bali kujjako ne bakwambula engoye zonna nza kugamba kyali kintuuseeko tokibuuza muntu mulala kitubuuze Kadaama ng'akoze emyaka 2 oba omwaka okudda waggulu abantu batutulugunya n'onoonya ne w'okuddukira mu Kadaama TV nga tolinaawo naye bw'omanya nti kakati nti mu kitundu bwe kiti ate zino ensi nnene at least mu masekkati g'ensi eno gandibaddewo nti mu kibuga bwe kiti omuntu asobola okuddukirawo naye mu kibuga Dubai omuntu asobola okuddukirawo mu kibuga Fujairah omuntu asobola okuddukirawo mu kibuga Abu Dhabi omuntu asobola okukola ki okuddukirawo naye kakati omuntu n'abeera nga Mukama bw'aba akuyambe n'ofuluma ebweru n'ofuna akamotoka ng'osobola okudduka ate ne bakama bafu balekera passport si ekintu ekirungi tekyetaagisa alina obuvunaanyizibwa okumpa passport yange kuba batambuze bulamu bwange bwonna nze Mr. Kadaama TV guno omwaka ndikumazeeko gwa 3 naye saakyeyagalira kukola myaka 3 wabula nafoosingibwa olw'okuba nti saalina buyambi ate nze nereeta nzekka saalina kampani ne batuuka n'okuntwalayo bumaanyi ne batuuka okuntagaza banzizize eno ne batuuka okukola bitya ne ntuuka n'ogenda ku poliisi ne ngenda ne mu kibiina ne mbalira bana batawufiiko ne mpawaabira era omusango ne ngusinga ne ssente zange ze baali banzige ne bazimpa ofiisi enzindika ofiisi bagiyita tadibini eddamu n'entunda olw'okuba sirina we ngenda kuddukira ne nkola ku kifuba kati ensonga eyo nti ennyumba gundi oba ku kizimbe gundi oba mu kibuga gundi waliwo omuntu bw'asobola okuddukira nga taddukire kati ngaffe bano abali nti onoogenda ku yuniyoni n'obeera awo no kintu kyamakulu nnyo tokibuuza muntu yenna eyo debate egende eri Bakadaama bakola mu mayumba be balina ansa kwekyo sesogere sinaba kwogera abalala bonna bannange tubonaabona naye n'ogamba ngenda kulagawa nga tolinaawo n'ogamba nze nawaaba okumanya nawaaba bansindika ne Ministry of Labour nengenda mu Tawfiiku waliwo kino ekitongole ky'abalala y'Abakadaama nengenda kuba Nkamange yali mubi nnyo naye amazima ga Katonda saayambibwa olw'okuba nti nali sinnawe nsinziira ofiisi yansibira ebweru wiiki namba pasipoti yange nga tebagimpadde nenziramu nenkola kyokka ate nga nali nkoze omwaka gumu n'emyezi 8 mu nyumba eki kanyumagi omwaka gumu n'emyezi 8 nga n'emyezi 6 gye batuwa nagimala kudda nga n'omwaka nagumala kudda contract ebulayo katono ekweko naye najja nsumbuibwa ne tukesera nengamba contract webe kwako abantu tufugana we tufiirirwa obulamu nengamba kangende ku poliisi nagera poliisi nezira ku ofiisi biwanvu nnyo ne referensi zange nzirina naye kyannemesa okudda ewaffe nali sirina wembeera nti wano wengenda okusinzira ofiisi nekozesa opportunity eyo n'entunda kanyuma gini Kadaama TV okoze omazeko contract kumpi ate bakuzizaamu buto contract empya
kati bwe bateereddewo ebizimbe oba ebifo byonna we tusobola okuddukira ng'oggyeko embasi kubanza kati ndi eno bayita okulopa ogenda Abu Dhabi embasi waliwo essaawa 4 kakati kiba kintu kyamakulu nnyo nyiraze nti naye batubanga banange batugambye nti banange buli muntu gwakadama alinnya nti oli kadama nti bajja kusalanga emitwalo 2 ng'ezo ssente emitwalo 2 gye bakusaze nga gye zigenda okusevinga obulamu bwo mu mazima ozeesonda n'oleka ng'ozeewoze n'oziteeka ku office Uganda oba oziteeka wanga zirisasula ekizimbe ekitutaasa sikulimba tutulugunyizibwa musakadama TV waliwo n'ekintu ekirala ekinnuma nazanye nga okola emyaka 2 ne kampani bantunze mukama wange ndemere tulemaganye nvuddeyo mukama nyambe sifudde nzizeeyo lwaki banzirisaamu contract empya at least kibeere nti nasayininga emyaka 2 nti wangula ssente meka nti 10 meka eriyo eri batugula 5 bannayuganda tize million 5 n'ekitundu nti okusevinzeeko omwaka nti ngenda kusala 2 oli ajje asasule 10 meka mu 5 maleko emyaka 2 woba oyagala oddemu continue woba toyagala odde ewammwe naye lwaki Basanyukidde TV kampani zaffe gavumenti yaffe esayininga contract zifaanaganako ng'ezo oddamu medical bupya n'oddamu contract mpya okoze omwaka mulamba olusi n'okusingamu banaye babiranga batugamba tubeere mu biyumba tufiireyo era nze ekyo Basanyukidde TV ku side yange nasanyuka ng'ontereddeyo message yange eno nze nkisanyukidde nnyo fine nze nyinza okuba nga ngenda kubuvaamu naye abaana abaliddako balina okutulugunyizibwa bano abantu akucunya n'akutulugunya ng'amanyi tolina woogenda kulaga ate onoolaga wa passport yagirina buli ekikwogerako yakirina tolina woogenda kugenda buli nnyumba eno ngaffe oba kakugereza oba omuntu wabeera omulimi kubanga Africa waffe okulima kya bulijjo buli famire erimu abalimi kakati eno buli famire erimu abapoliisi gwe mulimu ogusookerwako eno poliisi n'alyoka akucunya tata wange naye bwe baba batuteereddewo abaana we baddukira kiba ky'amakulu nnyo tutetubuuza na Calvin kibuuze ffe kuba Calvin takolako bakadaama tumunyumiza naye kibuuze ffe bakadaama nze kati ndi ku mwaka gwa 3 ngumazeko gwa 3 naye nga saayagala kukola myaka 4 nga sisoose kuddako mabega wabula embeera yanfosingibwa nga sirina wenzira nenkola emyaka 4 nabo abaana bawulira nti akoze emyaka 5 6 simanyi emeka babeera nga olusi tebakiyagalidde naye nagamba ate okutaasa obulamu kanzireko office ate office eyagala ssente kakati abantu abakoze okumala omwaka nga gumu n'ekitundu office ebatejjaddiza oli employer wo ssente zibaza office kati office n'eryoka ekutunya n'ekuzaayo obupya mu kiyumba naye wemba nga nina wenzirukira kye kiba kintwalako office ate okuddamu okuntunda obulala mba nina kudduka nga ngenda mu kiyumba kale kange ekiyumba ky'abannayuganda oba ekiyumba kya Uganda kintu ekyo kyamakulu nnyo nze kisanyukidde ku lwange bannange nze ndi wano UAE era nkisanyukidde kijja kuyamba era mutima gwange nagamba naye lwaki gavumenti yaffe tetuterawo ebiyumba naffe we tusobola okuddukiranga naye nga otuka n'okoma ne bakukwata balina gakomera banene bagazimba ne bamanani waggulu ne bagasereka n'alyoka akutimiza ogwo mu gukomera omwo naye ng'ofunye chance edduka eyiriba nga Katonda mugulu nze ntukonedde mu 100% tokibuuza mulala kibuuze bakadama kuba ne basekadama wadde babula nga tebatuuka ku kituliko omuntu akusayininga bulungi nnyo odi ompokoze mpanvu nnyo Basanyukidde TV banaga nti nze simanyi na mmere gye bali akusayininga bulungi nnyo nga musanyufu era ng'alaga nti yeetaaga omukozi tata wange n'akutuusa ewuwe omwezi ogusooka ayinza okuguma mu ogwokubiri wano bakola ebiwandiiko okufuna income after 2 months bwe bamala okukola income n'egenda mu ngalo zaabwe baba mwezi tuke ennaku z'omwezi nga 15 bafuuka kala ennaku z'omwezi 15 bafuuka kala oluwubeera omutiitiizi tojja kusasulwa bwe bwowulira nakola omwaka mulamba nakola emyaka 2 nesifuna ssente zange n'omuggo bajjayo akusabule naye neweebuuza ngenda kulagawa n'omugamba nti kale oba tonjagala nzizaayo gye wanzijja n'agaana okuzaayo office nkitayagala kiwuliza n'omugamba kale mpa passport yange kuviire n'agaana n'omugamba kale sala omusala gwange ongulire tiketi nzire waffe n'agaana naye bwe baba bataddewo ennyumba ng'ezo nti ekiyumba kya Uganda kyetundika na kiyumba kya Uganda ekiyumba kya Uganda nti kiri eri oba n'essimu n'okola ki n'okinoonyerezako noga kiri ku street wet enakutambula bwe awo kubomba oba otambuza kagere oba ofuna mmotoka awo otema butemi